Ekigenda maaso essaawa zino leero nnyina okuddamu okweripootinga ku poliisi ya Kampala omulundi ogwokubiri. Ekikwasa ennaku nti nagenze ku poliisi ya Kampala ne nzigulawo keesi ya assault kwabo abankuba, naye bwe nabadde nkola statement ne batuma abajulizi babiri bwe nabaleese tubadde tukola nga bano bali bajja ku statement ate essimu from above neekubibwa. Abasirikale ne baŋŋamba nti munne bakama baffe batugembe tukome wano n'omusango gwe tetugenda kukola ki, tetugenda kwongerayo. So awo wenjagala okusabira poliisi ya Uganda, abakulu abali mu poliisi ya Uganda baveeyo balage obwenkanya kubanga ndi Munnayuganda ate era bantuusaako oba abankuba bonna Bannayuganda. Kyensuubira nti President Museveni yabayo n'ayogera ku nsonga y'obutaddamu kuba kw'abantu kabe nga beekalakasa bakuhandolinge bulungi ate nga ffe jjukira twali tulaga butali bumativu. So njagala obwenkanya buleetebwe era nsaba obwenkanya eri Ugandan Police nti abankuba baveeyo, ba poliisi bajjeyo bavunaanibwe. Nze omusango gwange gukyagenda mu maaso kuba nkyeripootinga ku Kampala Police Station, naye ogwo omusango nga gwo essaawa zino simanyi kyakuzzaako, simanyi kyembanzizaako kubanga poliisi eyali badde eyamba Bannayuganda okubeera nga ekola investigation entuufu n'okumanya lwaki mutyaba yakubwa okutuuka awo, ate ng'ekimukubya mutuufu buli Munnayuganda yenna yeebuuza mutyaba ki ekyamukubya nga yali agenze kulaga butali bumativu eri Federation. Singa bankubira maybe tugambe ku Parliament kyali badde kyanjawulo, naye nakubwa nga ndi ku Federation etwala bannabyamizannyo, etwala ffe ab'omupiira. So nsaba bwenkanya eri Ugandan Police. Munaku ntono nnyo, munaku bbiri abazannyi basobodde okuba nga basasuddwa. Olowooza okwogerako kulina kikukozeeko ku kino era gwe mawulire ki g'ofunyeko okuba mu basambi banno? Okusookera ddala abasambi bankubidde amasimu nga bagamba mutyaba we bali kutuyambako kubeera nga otubanjirako ssente zaffe, era abakyani basasuddwa, abadde mu qualifier basasuddwa, omupiira gwa Sudan, Burkina Faso ne Malawi basasuddwa. Naye nga Bannayuganda njagala twebuuzeemu nti bulijjo bagamba nti ssente teziriiwo, naye twebuuzeemu nti zaavuddewa amangu ago. Third quarter ya gavumenti yafulumye mu nnaku 3 mu wiiki emu n'ekitundu tubali tubanjira ssente ezo okuba nga zisasulwa. Era awo twagala bakufufa credit nti yadde ssente zibadde ziruddewo okusasulwa naye bakoze eki, bazisasudde. Kyenjagala ekirala okubeera nga twebuuza nga Bannayuganda nti fufa tuzze nga tugigamba eveeyo eyogere ku ssente eziva mu gavumenti emiliyoni ezirina okusasula abaana President nga bwe yali yabasuubiza, era ssente zetuli sure nti zibadde zivaayo. Tusaba abakulembeze b'omupiira Engineer Moses Magogo ne ttiimu ye baveeyo babuulire Bannayuganda ekituufu ku ssente za gavumenti ezo. Ekigenda mu maaso nti miliyoni 24 buli mwana Uganda gy'abanja bagenda zisasula ddi, kubanga ezo teziri ku biliyoni 10 nga bwe bakireyininga ezo President yaziteekawo nga zigenda yamba mwana wa mupiira, mwana asamba omupiira wano e Kampala, zimuyamba okubeera nga yitambula mu bulungi. Naye wabeera tazifuna fine basobodde okusasula zino, naye ezo teyazinyegako. Twalaba juzi Hamson Obuwa ayogera ku biliyoni 10, size twogerako abasambi ezo biliyoni 10 kwe kulina okuva zino ze basasudde allowances, camp fees n'ebisigadde, naye zino zetwogerako ziri miliyoni 5 ge bajje buli mwezi mu gavumenti. Zetusaba fufa eveeyo ekiralifayinga ensonga ya ssente ezo zigenda sasulwa zitya, era lwaki zibadde tezisasulwa emyaka 2 egiyise, zibadde nga ssente ezo ziragawa. Waliwo eyakuvuddeyo n'akola comment n'agamba nti abasambi b'omupiira tebalina sasula monthly. Kituufu, naye eno gavumenti ya President Museveni yavaayo n'egamba nti buli musambi wa Uganda katumwenga yakadde. Ekyo tekirina kivu n'ekimu wekiri oba wekiba, kubanga Federation yena kusasula allowance na camp fees, which is okay, naye zino ssente zetwagala era njagala tusabe abakulu bekikwatako mu gavumenti ya Uganda
bannange muveeyo buli bwenguzi President Museveni yateekawo akakiiko akalondoola obuli bwenguzi naddala ssente y'omuli w'omusolo kubanga eyo ssente ya muli wa musolo. Njagala banne muveeyo afaanana Kalema tusaba minisita w'ebyemizannyo tusaba gavumenti awamu bannange omulimu gwo mugukoze ogw'okubeera nga mukwata abali enguzi wansi tusaba n'abanene muveeyo mubakwateko tusaba muyingire mu nsonga z'omupiira ssente y'omwana w'omupiira eriibwa tubasaba muveeyo muyingire mu nsonga eno abantu abazirya baleetebwe mu mbuga z'amateeka abantu abazirya bavunaanibwe. Amazima amatuufu gali nti nfunye okutiisibwatiisibwa kungi amasimu gankubirwa muti aba bagenda kutta muti aba bagenda kutuusaako obubi muti aba bagenda kuwa obutwa muti aba bagenda kukuba amasasi ebintu ng'ebyo ntiisibwatiisibwa nnyo naye njagala okutegeeza abantiisatiisa nti kino kyenwanirira sirwanirira maka gange kyenwanirira sirwanirira kozi ya Mutyaba nwanirira mwana wa Uganda kubanga nange ng'omu kinnakuwaza okusanga omwana wa Uganda ng'empale gyali agikuba biraka bwe tuyita basita baffe abaana baffe baali badde beegomba nga bali mu bulamu obuteeyagaza nga bali mu bulamu obunyigiriza kaakati sifudde eyo yenna nnoonya siganye njagala nnoonye okunkolako obulabi bwona bwayagala okunkolako naye ntambula misana nga Mutyaba n'ekiro ntambula mu budde obwo gavumenti bwe yateekawo bwa kafiyu mbutambuliramu seekwese era ayagala okunkolako ekyayagala gyakinkole kubanga ndi Munnayuganda ate ndi mu nsi yange era President Museveni yagamba buli ali mu nsi ye alina kweyagala kati simanyi lwaki ntiisibwatiisibwa mu ggwanga lyange ngende Kenya gye nayogerera amazima ngende Kenya gye mba neekweka sigenda kwekweka era bannaya bonna abansuubiza okukolako obuzibu mujje mubunkoleko kubanga ntambula misana ate ntambula n'ekiro kubanga ndi Munnayuganda nina eddembe erivaayo n'enjogera ku mazima. Lwaki omuntu avaayo kwogera ku mazima mu ggwanga lyaffe anyigirizibwa? Nakubwa juuzi nze nansinga ennuma eno saidi eno n'ennuma sajja mwana nga nkuba emigere numizibwa mbeera mu malwaliro mbeera ndi ku mpeke naye ng'ekinkubya kubeera nga nwanirira mwana wa Uganda kive ki kye mba nazza okubanga nvaayo n'enjogera ate nga njogera ku kintu ekituufu bwe mba nga njogera ku kikyamu. Lwaki Federation yavuddeyo n'esasula? Lwaki baasasudde ssente z'abaana bwe mba nga mbadde nga mpaayiriza? Kubanga omukulembeze yavaayo n'agamba babanja ki kati baasasudde ki? Bannange byenalina byakuyiga mu nsi yaffe Bannayuganda mbasaba tunywerere wamu tulabe nga tujja obuli bw'enguzi mu ggwanga lyaffe Uganda. Ekituufu kiri nti ensi yonna emanyi amazima amatuufu. Sigamba nti abantu baawummudde lwa kyeyagalire naye mulimu embeera gy'olabanga muyisiddwamu amaaso ekimala. Ndowooza buli Munnayuganda yenna yawulira obusungu Onyango bw'alina. Fayina Onyango ayinza okuba yabadde atuuse okulitayalinga ne gundi ne Waswa ne Mike Azira naye mulimu omuntu mulimu ekintu ekisipaakinga obusungu bw'omuntu n'agamba ye nfaaki mbonaabonera ki. Jjukira abasambi b'omupiira be babeezaawo federation bwe muba nga mutuufu abantu mwali badde mwenyumirizaamu nga baba oba nga mubawuliriza bulungi oba nga bavaako ensonga eyinza obbayamba ate nga bavaayo ne babeera nga baba disrespecting nga ndowooza nti abasambi omupiira babadde ne right babadde n'obusungu okutuuka okubeera nga bamala omupiira. Ekituufu kiri nti sinaba kwekubira nduulu naye of course nga Munnayuganda era ndi protected by the Uganda police nina okuba nga nfuna obukuumi nga Munnayuganda kyova olaba saavuddeyo kugenda ku poliisi naye waayi ndaba bayitiridde okuntiisatiisa ngenda ku poliisi nenzigulawo keesi okitegeera niripootinge mbagamba ne waliwo abantiisatiisa n'ennamba zammwe ez'essimu ngenda ziwaayo eri poliisi ate ninsaba n'okusaba gavumenti tibannange gavumenti abantu webavaayo boogere ku mazima mubayambeko okugamba muyitabininga mu nsonga zino zireme kulumala bbanga ddene kubeera nga baleetebwa mu mateeka kati tuli mu weeks 2 tuli ku nsonga y'emu okitegeera ssente za gavumenti President Museveni ziwawa abaana b'omupiira ssente ezo wasalawo ziriibwe pulezidenti waffe
wasalawo sente zo sebo mukama waffe zibeere nga tezituuka gye zirina kugenda wasalawo ziwe ba individuals kubanga wagamba sente zino zigende ziyamba abaana b'omupiira abaana 50 bwe baba nga mutuufu ozifulumya nga tekuli follow up ezigoberera kulaba nti zituuka gye zirina okulaga kakati bwe tuvayo ne tuwogera ate ne tutiisibwa kati twekubirewo enduulu kozi gye watandika avaamu ebalance ne mu mbeera y'okwekisa tekigenda kumalamu maanyi final obiveeko ate amaanyi gayinza kunzigwamu gati nze kyenjagala mwana wamupiira kusasulwa nze njagala mwana wamupiira kusasulwa sente ze era bwe banamala ozifuna ezo miliyoni 2 zebabanja abasami omupiira fine bano bafunye abanda 17 we banaafuna abanda 20 we banaafuna ne bano ne basasulwa ne fadwamu nesasulwa n'abasamba qualifier ya chani ya Morocco yali Morocco no babanja $10,000 obasasula abantu abo banja babanje mabega ne Federation of Revenue Clearing nze sinansonga lwaki mbansigala njogera sinansonga lwaki mbansigala nnwanirira omwana w'omupiira kubanga abamaze okufuna kyemmanyira Federation tegenda kyusaamu kubanga kati ebintu byagenze mu public abantu babitegedde ebigenda ebikolebwa maaso mu Federation kyemmanyi tebasobola kuddamu kumala bbanga tebasasudde mwana wa mupiira tosobola kuddamu kulyaza mwana wa mupiira nze muteeba mpasi kyalina nsonga lwaki mbansigala nnwana obanga nnyomba obanga njogera nja kuddako mirimu gye nga bwe muginsanzeeko nsigale nga ngikwasaganya namba emu yekubiro namba za njawulo bakyusakyusa enamba bakubeera ku Airtel basinga kubeera ku namba za Airtel siranga namba MTN bakubeera ku namba za Airtel nakyusa eno eri ndowooza ne mu registration mwetaaga okuddamu ba Airtel badde bakebere mu registration zaabwe abantu enamba ezo baziregistaringa ku mobile money enamba ezo abantu kubanga enamba gyeze ezali registered zikyali ate nga ziri operation so Airtel mbasaba abantu bano enamba zino abantu bakosa nnyo Airtel okukola ebikyamu badde mbasaba Airtel bane mutweyimirire bane mutuyambe mumanye abantu nti tiyinza bwe ziri registered kubanga abantu muntu ajja kufuna obuzibu naye nga badde asobola okufuna abamuyamba oba investigation nga zisobola okutandikira naye tetulina tuyinza kutandikira enamba bazikuba nga teziri registered muzikebera teziri registered inze badde sinira muntu yali atisiza kunkubira simu nakunkangakanga kubanga bino mbadde sibirimu mbadde I've been living a normal life mbadde mulamu obuli nomu nga sirina mbeera yonna naye okuva we navaayo okwogera ku nsonga y'omwana w'omupiira ndowooza ensonga lwaki n'abasabira tebasobola kuvaayo kwogera kubanga waliwo abangamba nti mutyaba tuvaayo ne twogera batutiisatiisa bwovaayo noteekayo post bakukubira amasimu gijjeeyo bakuweereza message gijjeeyo so kiba tekinandukako naye njagala okugamba bannayuganda nti gano njogera mazima omusambi waliwo abagambye simamusambi talina kusasula monthly naye njagala weebuuzeemu zino sente si za fufa si za fifa si za sente za gavumenti zamuwa musolo wabanga omukulembeze waffe avulire n'agamba nti kampa abaana b'omupiira kino kibi ki okubanga omwana w'omupiira sente zazifuna